abanyango eruachi mama kama mutunde nshini atenga te sibe bazikwata atenga temu kwata nshini atenga okusiya te baziliya kumanya abanyango le bamanyi business. It is the final channel, Be In The Know. Ensenene zivuse ensenene. Echikopo chensenene cha mutwaro gumu chitundu. Iiii, wanai. Ensenene, zogezaba na Uganda obwama. Bagamba arabika omukulu Rwasa. Ya virideke ensenene obutajia. Orenso ngaba na Uganda mavu mumugagawe Masaka. Nimberanga mvu mye nyo. Ndoza na zone ziulira. Nisigambo wae, bafu mye omogaga wafi, mungu kile utambio wafuru maho, Rasa nabatanzi. Chufula webi ndu banai, hewevu mansebi ndu vikwa. Rasa nabatanzi, tuwa hitu manjiruli kwa. Na ye, bize muku jawa no kunsenene, ni reji pi, mbaga. Katolu vama, avude yo, nene yebuze chivuzo nange chenebuza. Ndi wacha batunde nsenene binyewa. Abasinga bava mu West nga babitunda wano chokafe ne tugamba te tulina mirimu omusajja ayina ekintu kyayogedde n'agamba abaganda mwepanka ha sigambye mwe abaganda twepanka titwagala kola mirimu tulina emirimu gye twagala naye ate kankubulire emirimu gino egya wansi egisonda 12 ate gye gisinga okuvaamu sente ojja kulaba omusajja ng'atambula n'ekibbo ky'emberenge ne emberenge ne binyebwa capital we abera mu mitwaro giba kinene nnyo giba mukaga ne omusajja oyo watundira emberenge eze banga jakuda he wabo musange ngalina sukwe ya mairoze takanente niinga gwe oganya okutunda emberenge oba ne binyebwa ye wali waingirize satu olunaku gwe toyingiza omusaba akuweyo lukumi ate na lukuwa no bachaliwe akuwa 10 na yakuzize emberenge za 5 kwegama nateka oche ine yondi chaliwo kumbe akatale kagenze katika nkuwa katambikano kajja kutuyamba ko fenga abaganda yo manyi walo ka statement yako fenga abaganda lero ku final chano mubango oli muganda ngo oli kuno yigensonga lwachi amawanga agamu gatusinga katolo bwa mawona Abanyankole batunde nsene. Jangu jangu brother. Yes. Abanyankole lwachi mama kama mutunde nsene. Atenga te sibe bazikwata. Atenga te mukwata nsene. Atenga okusiya te baziliya. Kumanya abanyankole bamanyi business. Ashe twagale nyonero mu. Mwabagana mwagaruka ni kamoro kafa abanyankole subura byonna. Oka kande kande mo kawele. Betunyo mu amirumu abaganda mwagaruka ni kamoto ka abanyankole twagale mirumu jonna. Mwe mukola buli mulimu. Ndozo kirabe abaganda tuwaking up. Tukole buli mulimu gonna. Bana asajja katobala abali mu nsene. Tutuwaliyo bana bafe batunda nsene. Atenge nsene ne nyingi. Simwe muzikwata. Bakufa awonga mugamba nti nti tetu nti bali bafuna nnyo foto tufuna. Foto fungana buli wamu abaganda mufungana buli wamu. Mwagala maridadi abaganda. Mwagala maridadi mwagala bwa bloka. Na mwakanika kicha nnyo. Ebintu bila bali bakuba mu nensenene zabatunda bano abaganda bebazikwata ensenene abaganda bebazikwata beyaje abati ensenene obensenene zabadde chi akufa bafuma lwasa ensenene cheze chance abayango ne bangwa na senene ate bebazitunda ne mu 7 yaziri nye mwegere ate mukafyu munazikwata ate senene zija eru Obese nezaganya okujalwa kafyu. Praise Museveni. Kwa Museveni. Jawa kafyu tukulia nsenene. Sene zile bikazaganya okujalwa kafyu. Jawa kafyu watu lebe tukale nsenene. Sene nina jia kufukile chizibu. Ze Museveni ya mfako. Nse siki aina. Nani ze siki aina. Ze siki aina chie njagala nyo kurushi. Okujia kwa oksigeni. Maybe sigadde sina kyembi agala kunyagala ekintu ekyo oxygen ekagwenzisa. Other things are normal, as simple, a word, are stupid. People are behaving stupidly. Oruzungu. Rugumbulias. Tebategera ebakola. Ebyensenene nga bikyagenda maaso, abantu bagezezzaako nnyo okuzuula. Kiki ekiganya ensenene okujja omulundi guno. Ensonga endaleze mu ddiiro lwaki ensenene ziganya okujja. Mbuno katambika shiba.
katambi shiba ke yakola ku birthday kayinza okuba kagana ensene n'okujja ubitambula ku social media kamba banaye shiba yakuna mayakola atya nena banyonyola ndi yayambala akagoye nga kana aka swimming pool bakaita swimming pool oba bakaita body city king nga kala gabuli kimwe kiri ku mubiri gwe banaye shiba atakatia shiba gwentya yayambala akantu nga kala gabuli katuli akali ku mubiri gwe kati awolo teberezo obutuli bwali bumeka nga kamukuteko kati ningamba shiba yakola na ye mbuno mu bintu ebyo byokola mu bwato shiba yalemesa ensenene okujja mbwe nkuna maji yakunama ensenene zaali teziyinza kujja zagamba mama sikaaki naye mwana muwala okunamye n'oyitawo bwe ensenene zitajja ensonga endala mbwe yagana ensenene nkuwulira nsonga ezaagana ensenene okujja ensonga endala eyagana ensenene okujja ng'oggyeeko akatambi kali ke bagamba nti kalwasa mbuno kafyu ensenene zaamanya ne zigamba ha tugendeyo batukwate kafyu mbwe era basaba Pulezidenti Museveni ajjewo kafyu ensenene zisobole okujja kuba kati ensenene zifuuse kintu kya buseere nnyo nti ezinazo zibeereeyo nti kafyu n'azikwatirayo ne ziba nti zisobola ttambula kiro kujja kukwatibwa mbwe ensenene zaasabye bagyeko ŋŋaali ku Crested Crane bagijja okwo eyimiridde ku Court of Arms nti ati eyimiriddeko Court of Arms si ye flag Court of Arms ezo ŋŋaali ebbiri eziri eno egamba ŋŋaali emu eveeko bateekeko ensenene neno wabeeyo ŋŋaali awo ziroke zisa naye wadda ensenene zibaomedde okutuuka ekyo nti mutandisodde okulowooza kyekiganya ensenene okujja ensonga endala eyagana ensenene okujja ensonga eyagana ensenene okujja endala mbolo eyipi supiidi gye yaliko yali ya waggulu ensenene nzigamba tetugenda gabatukana eyo yonna no biri ku social media bya nsenene naye kati nga nze munnamawulire ate eyasomako ku bitabo byempolampola abisoma n'ebitabo mpolampola n'ebigusa ensenene ekiziganya okujja ekisookera ddala kwe kulima mu Lwera omuceere ogwo eddagala eryo bafuuyiza omuceere obutaliibwa biwuuka biki definitely zirina kirina impact kyekikola ku breeding ground y'ensenene ng'ebwe mwalaba bafuuyiranga enzige kati bano baba bafuuyira muceere gwabwe biki butaliibwa buwuuka kumbe n'amagi g'ensenene bagafuuyira ne gafa nga bwe bafuuyira enzige kati okulima mu Lwera swamp areas ne ziggwaawo ate eziriwo ne muzirimamu ne mufuuyiramu n'eddagala y'ensonga enkulu lwaki ensenene zikendedde era emyaka egirijja mujja kwesanga ng'ensenene tezikyasoboka kujja kuba breeding ground gye zitereka amagi gaazo ate gafiirayo mwe mufuuyira eddagala ekyo kiri scientific akiwakanya ambulire ekiganya ensenene okujja ekyo nkibabuulidde nga nze Zanero da Final Channel eyewaayo okusomesa anyway nga tuvudde ku nsenene waliwo akatambi kano kenfunye nkabawadde lwaki mwana muwala annyonnyola engeri akatambi ke ak'obuseegu gye kaatuuka ku mutimbagano ennyinyonnyola eno gyannyinyonnyola yentuufu y'engeri yokka oba engeri emu ku ezo obutambi bukookoonyo gye bujjira ku mitimbagano so bw'obeera ng'oli eyo ng'olaba da Final Channel nga olina omuganzi wo oba mukwano gwo nga toyagala butambi bwo busaasaane ku mutimbagano fuba nnyo okulaba nti nno owulira omukyalo ono ayinza okuba alifane naye jamu ekyamagezi obutambi buno busaasaana butya kankakuwe banamwe kambanyumize ku bifaananyi byange byebali otambuza nga ndi bwerere vidiyo zange zebali otta akatambi nga ndi bwerere kanzibanyumizeeko nga we zaabadde naye mumpe ku magezi banaye mbeegayidde temunjajinga just mumpe buwi ku magezi kuba essaala zino ndi confused nange nawe ziri ejja nankwanira ku ki ku Instagram kati weyankwana ne tumalayo ebbanga nga tunyumya gazi nga tukeesera nga ngambo manyi njaga kukubira ku vidiyo kolo kwanza okay tewali buzibu nga guys ankubira ku chiku video call atoyankubira ku video call guys nga jamu empale
ngandaba kumusolo gwe nganange nyima ngangamba baby tandiko kwekwatira tandiko kwekwatira ngo musolo gorede guyimye nganange nejjamwe ngoye ngatandiko kweweweta neweweta neweweta ngasima nti gaya kolachi byenkola ali birikodinga ali bikwata yakwata katambi nze mayi munange tuli mu chi tuli mu love ku final chano ku olinyongera bwongezi kujukiza ntamoye gonaka kutusibwa ko Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu bario estate bakuletede QR code mwotunuza bwote simuyo akantu akokola bangaka RTPC kagrafuti grafuti weka tukatambula ngawola abuno obuntu obera masimu bakaita ati motherboard neka tonka black tunuza amwe simu yo bote ejja kusoma ekuletere details zo na eza Home Connect zenku gambye neze sigambye wano ojja kuba osobola okuzifuna omanye ebisingawo naye era osobola kuba ku namba ze simu zola bawo wansi kufulaya otukiraba Home Connect Properties Uganda Limited dala ku offices zaabwe Kampala Road Mabirizi ho wabulo nakulwa jjo Mabirizi na ulide ya yene kundabirwamu naye awe mwarabye ku transformer we mpitanga ngendo okubanja waliwo semo nakantu ketusoka tunabake engalo ne semo omuntu jiyatuteredeke ekimuli na banaye wa ayi semo omuyaye yatadeke ekimuli okwo naye kyenneebuuza munsonyiwa okulanda nza wonyambukawo buli nkomerero ya mwezi naye nsanga wozi bode ziba zipakinzeewo kyenneebuuza aba boda abavugira awo we mwatuuse ne mulaba akantu akasibo bulungi ng'ekirabo nga tebinnaba kutulika eyabaddewo ku ssaawa emu paka ssatu ye yabadde alowooza kiki ekyazzaawo naye n'ekirala abantu tetuli cautious olunaku lwa jjo abadde n'ebizibu bingi ninawe nalaze mu restaurant emu undye emmere we nasituse naleseeko ebisumuluzo ku mmeeza ne ntambula ne ŋŋenda ne ntuuka ku mmotoka okwata mu nsawo nga sirina bisumuluzo omutima ne guŋŋamba ddayo w'oliridde emmere bisobola okubeerawo aga Katonda mu ggulu nasanzeewo ebisumuluzo nga biri ku mmeeza naye nga omukulu yategudde ne sowaani n'azijjawo ne giraasi y'obutunda ne ŋŋamba olwo kyokka nga mulimu n'abantu abalala ne ŋŋamba olwo ebakubeera bomu bano baabadde bawedde bannaaye abakola mu restaurant mube conscious oba muntu yenna w'okolera omuntu w'ayingira bw'aba afuluma afulume ne muli kyeyaze nakyo afulume muli kyeyaze nakyo olw'ensonga nze nazeewo ku restaurant nga nsuubira ŋŋenda kubuuza mundabiddeko ebisumuluzo byange baŋŋambye nti bibino ku kawunta twabijjaeyo naye baŋŋambye tetunnabirabako ne ŋŋenda yenabadde ntudde nga weebiryawo ne bu tomato sauce nafulumya emisinde ne ŋŋamba nyabula wano sidda it is a final channel binde noba naye bivigilant ebintu byatabuse olunaku olwaleero bulijjo muteekayo ne mugamba ebyo yabadde ya mukikopo yabadde chupa ya soda eyayatise yalabyeko olunaku lwajjo si chupa ya soda olunaku lwajjo teyabadde chupa ya soda temubiyita byakusaaga bintu biri siriyasi kati bivigiranti mubeera nnyo ku social media obwo buganga eyo chupa ya soda yeyajjudde najja those are pigs nti embizi eyegundi ekulambiro ya bayo kya masavu ne gasammuka naye omusajja tewabadde wanko era nze kati bwemba nvuga nenda bwa boda omutima gunkuba yaabe nga ayina kyaweesa kati ne bino bino byali bino gulovo batambula n'agasawosawo jumia food nako kennyini kati bannaye oba nago bagawere kuba kati musajja yawali ambadde bujaketi kulunu ebakozesa bijumia food ebyo ne babyesiba polisi bitunule munze biziboda nziraba zitambula zitaddeko ogutundika linti jumia food gulovu anaye sajjanze nabutidde it is the final channel binde no